Ada. Afrika, Mungu ibariki Afrika. Bana Uganda, mwena mbavu zako jambo. Mwebale kola mwena. Afrika ye Uganda yafe. Tusanyuke. Nanga tudamu jambo. Afrika, Mungu ibariki Afrika. Yelele jambo. Afrika, Mungu ibariki Afrika. Nigeria, Accra, Ghana, Cote d'Ivoire, Jambo Afrika. Kanyogere wapi? Congo, South Africa, Rwanda, Kigali, Jambo Afrika. Zambia, Zimbabwe, Cameroon, Angola, Botswana. Nsanyiso kunamba. Nange nsanyiso kunamba. Nzagala kukumonjera kusyena. Ndi musaze nkulu sizambina opeto. Omusaze nkulu basobole kusanga wakawe ku new Bizonto. New Bizonto. Ene baziti musaze. Bazita ne kabenega. Sebo tugamba kabenega tojja kumanyira nze gola bakati nakuze. Andi oli mukwano yange. Kati mukwano yange osobola kugamba embweno bayimba nenga Iwasa ozipagira kitade kunze nzembo abagimba tukupana mupana omuwana eyo bwetyo sirisika mulongo jendi zebaleko ngali manyoko yo jeri manyoko wange kigogamba manyoko zirina manyoko oyina manyoko nina manyina nze musajja kati anonya mukasi bwebe yagala kugwa ku bintu sawe na manyi bana bakula era bwe kula bava kuluza bwe yagala okuva mu bintu mwe mnyoko nkufuna kati sirisitya jendi sewa oli ziriawo Emma wasa Emma monongo si monongo lo no Banango oli ku Trust Media Uganda waswa Emma YouTube channel Biva Organic Access Building je bajjanjabira abantu gende Dr. akujjanjabira wangu dawadi at the same time a brand shoppers Yugi company ekula kwambaza mbadde saba company ya fair brand shoppers ejaba gulya uniform tulabira wa uniform zibaza meka uniform kisinzira ku tezina muwendo gundi nti bwe gutye byawano byakuteesa zoyinamu kodi tejoyagala je bakola ki je bakutungiraga engeri zali Gomez ziberanga kuva ku mutwalo 5 kugenda kungulu mutwalo 7 kungulu si kugenda kungulu kugenda wagulu eyo brand shoppers ekabalagala brand shoppers ekabalagala abantu nengoeza abana brand shoppers mwebale nnyo kati awo tukitegeza tulina okwagalana n'abani brand shoppers kabalagala kitegeza ne banja lya kwagalana fene bali aba brand new shoppers tulina banja fena lya kwagalana Chechirabo katonda chawafa abantu okwagalana kyokka kyekitugatta ekiraga nti katonda akola muffe tube yazizanya brand shoppers kabalagala mwebale nnyo mwebale siyoka teyaza kubaza kuyebaza abantu yona abatunyampieko abakoze batya yes nti abasaza katugoba nga tubade basaza naku nga nako wali tuli ku moya wofena nga nako yevere yes na yabantu zigenze zitupayo akagift nga zitupolishinga mutia fena na zibu yes zibera nga very smart so we want to thank people mwebale kubera munafe okay nezibazira enguru bwebanga wali abakazi ziyagala kufumbirwa fumbira you want nga 10 of them murundi emu tuzipasa murundi emu oyagala kuwasa bakazi 10 mbaga bere makungule makunale so si makungule 10 ngene bali yo side on 5 side on 5 omusaza ziliya kakati ina bakazi batano ndi nabale ngajali wakati agombe 5 kadali okay kakati kye mbaga kati kambu abasajja bano nga muri basanyofu nnyo nakulwa leero like naku zino nga mudu ziri waggulu andi siri bweti mulundi etu bade nako ngatuluma kubanga musaza katokikinza out yabasandi zikikinga nze nga mukazi bweze nanoba ne mwana zano bano
Omukazi anoba n'omwana. Omukazi anoba. Mbuze mukatono. Briefly. Abantu bebuuza ekibuuzo. Kiki kuga mubadde wina formation ennungi nga ddala olumanga nakya contributing for a group. Kye kyaganye. Soko ninde katono. Buli amwe ina say contributing kwa what? Buli amwe ina kya contributing for a group. Kati other people they failed to know. Even us we are contributing. We have contribution on the group. Yeah, that failing to know. Bali mokumanya. So gamba. Yes, because we have contribution. I'm very sure of that. Yes. Tell community ngabe mundabere team. Bali basatu. Buli maino mulingo akola ki? Without them. Kisana kuyimiria wana. Yes. Ne Katonda. Bwe yali atonda omuntu yamutonda n'amusaako omumwa waliira. Kituli n'amuwa kino ekituli kino. Kyakuwulira. N'amuwa kino emirimu gyakyo gimanyi. Era ku mubiri gwe gumu n'afuna pipe nga nakyo kituli n'akiteeka ku muntu. Nti kirina omugaso gwakyo n'akikweka. Naye omugaso gw'omumwa n'omugaso gwa kabina gyonna migaso mikulu. Singa omuntu aba tafuluma nga alidde kiba buzibu era ogera bamutute mu ddwaliro kola ki kumulongoosa. Kitegeeza ki abantu ne bwe twandibadde nga tuli kabina naye yatuba n'omuki n'omugaso kati eri gye tubadde tukyalinayo ki mugaso. Olese point entuufu kyale ne woba olina omumwa ng'olya. Yes, naye nga tezifuluma. Akabina nako kaba kakulu. Soka nga ne kabina baba afulumya nga mwatamuwa. Kati n'akabina nako kenyini ne bakakubako mwakkiriza mubaka akabina nakyo ne kigaana kubanga bakugamba nze nawulira mwakkiriza mwe mufulumye nga bayingiza nakyo kyaganye. Nakyo kyaganye kati oba tolina kyakukola ki kyakukola. No man is an island. Buli muntu mu nsi yeetaaga muntu ki munne. Naye ate bw'omalaba abantu omuntu takwetaaga please leave. Obulamu Katonda yayina engeri gyakola ki gyabusetting. Ate mulongo you have to know. Yes. Buli Katonda oluggi lwaggula wabaawo lwaggadde. Kyokka buli lwaggala oluggi wabaawo lwaggudde. So Katonda atusingako okumanya mu maaso. Essaawa zino tuli wano tuli basatu. Naye tomanyi ku ssaawa 7 kye kigenda okubaawo. Yes, kitegeeza ki nti teweewuunya nga bambise. Kuba oyo Katonda bw'abeera alina amaanyi ge kati asobola oteekateeka ekintu kyonna. Tekirinaako science. Yensonga lwaki olwali tugamba twakoze YouTube channel yaffe eri New Bizonto ne page ku Facebook eri New Bizonto. Naye tugamba ki nti ekiseera kiri kyaliwo kyali kyekango ekyokugobwa mwe muyita okwawukana. Naye kyekango bwe kijja tosobola kubanga weekanga buli kaseera kati obyawedde time yakukola. Osobola ki Katonda yakuteekawo ku lwaki osaba emmere oli emmere ekyemisana ekyeggulo naye ogasaki enseno gigasiza ki wangi ekisooka kya byonna ekibiina kino kuba kibako ne bafounder era nga bitulenda kuliko gwe batola nti ye mukulu naddako era kituufu kati kyali kiti eri ekyatandika bwe ebibiina ebirala bwe bitandika kino kya Bizonto twanyumya story nga bwe yatandika Dr. Charles Idea gye tutamanyi nako agisharinze ne Julius Serwanja Sabazonto amaze gifuna ngekyali volongoto batandika ekintu kye naffe kye tutamanyi amazima gaba mazima ne batandika kati gye bayogerera eyo tuza gye bagambira nti twetaaga tukigaziye ne bannaffe bajje tetwali babyo olwatugambako kuba fina twali tukola mbisanga wano ku makya tetugamba kale tuwali buzibu nze ne bantungisa na uniform eyo ko kidi ebyasoka aliwo ebintu bitwayambala nga byali ebana bya polisi yabikwata ne tujja nabyo okifuna bulungi kakati ne tutandika okukola nze nno nasoka na biviiramu mu ebyo ebya tobi nga tebali organized kati ate nze nina obulwadde mu mutwe ne muganda wange ono abumanyi nze awantu awatali kintu kiri organized sibeerawo naye nga atolabika nga tali organized ng'omuntu abantu abasinga be balowooza andi tojajinga kitabo ku ngulu kwakyo omuntu kakati nze nabadde gamba abantu obeerawo ng'omutunuulira naye nga tomumanyi ate tetuli bantu bakwemulisa ebyo by'okweragalaga ebyo biba bintu bya kito ndiki ngolowooza nze ndiki nkumanyi nga gwe Bizonto yes kati era nange nina kukulaga ekyo kubanga naye mwokoze eki mundabidde kati nange kyemba nina okuwa ng'omuntu kakati Bizonto bitandika ebya Dr. T birimu emivuyo bigwa tutandika ekirala abantu bameka bana nga bwotulaba naye ati omusajja omukulu ajja mu kamera bagira ati nembaleeta nga abapakasi ati nembaleeta ne bagamba mujje mugire okay ate byonna bakkiriza nyonnyola nti bwe bamala okukwata okulemaganwa bombi ba boss
ono ababiri abaleeta ffe ono yatukwata n'atutwala ebweyogerere Serwanja yes Tobi gye yali asula ku estate Kaleera nga yali wakati waffe ejjaji Tobi ali eri fuwa tufuuse ekitole tufuuse atya ne tutemamu ebyobugagga bye twalina twalina uniform ne channel nga Kaleera ye mulamuzi ali wakati oli n'atwala YouTube channel n'atwalako uniform ze eyiye tusigaze yaffe nga kati baboolaba twatutekeeza ffe basigaze ezaabo kubanga twasigazzaayo tubabanjayo endala bbiri eya suspenda n'eri ey'ekitaka kubanga ago maanyi gaffe ezo polisi bemala okukwata ebintu n'ebitwala kamera yagitwala gyetwafuna ku volongoto yabiwamba ne uniform yagiwamba na buli kimu bwe tuba mu kkomera bwe batujunye ne zino batujuna bujunyi ne bazituwa ne batugamba zino batutisola enansana yatuwa zino uniform ezisatu buli omu natugenda gye twagenda mu kiyembe buli omu n'atwala figa ye ne bampimako buli omu yagikolera uniform ye so tewaba kakali eri ke tubatukozesa twasonda nkaaga kakati byebimuko bye batute ne batandisa company okitegedde company sente zatandise company na buli ekiri mu company bye bintu byonna bye tukoledde ku gentleman's agreement nga tebiri mu kuwandika kakati nalabye we twali tutandika okola ebintu twawandika obuntu era ne mukoze gentleman's agreement ne bwa batatawo nga kuwa ekintu abatatawo naye olusi ne tata wandika nagamba saba kachinku wadde etaka guli bweti nakuwa ne bigenda bwoba okwana omukyala ebeera gentleman's agreement n'omusuubiza n'akusuubiza n'omusuubiza n'akusuubiza kyokka singa mulemaganwa okukuuma n'okuteko byebyo kugenda kuyombagana kwa ebigendererwa abasajja babadde n'ebigendererwa kati mbuuza ideology y'okugulawo kuba of course mugenda mutandika nga abasaaga ne mugenda nga modernizinga fena bwe tuba company tandika mwogera ekiva mu nyuteka mu mateeka yali yafulume new Bizonto Media Communications ani yagitandise era lwaki temafunye emigabo omukulu Serwanja Julius Sabazonto yalina ebigendererwa ebyenga omuntu ffe byatatugamba nti n'ebigendererwa ebyange ng'omuntu ebbanga liyise emabega nga mulimu ebintu nze numwa nnyo kati olunaku lwaliro nga tetukwatagana nga tetuli bumu kubanga nze maze omwaka nga alina ebintu byakwa nemugamba naye kino olaba muzeeyi twandibali tukikola bwe tuti naye buli wayagala okwesukkulumya omuntu bw'aba akukkiriza nti beera mukamaawo kuba nze mmanyi sifugirwa afajeera olugero lw'Abaganda bw'obanga toyagala kukufuga osobola okujeera mu nsi obulamu bwo bwonna kkiriza okufuga nze omwami Julius namwebazaako ekintu kimu nti yandaga omukwano nga najja buli kimu ne mugondera paka ku level esembayo era muyita master ebimu ku bintu bye namwewuunyako nga alowooza ekintu ekirungi ku speed mu bwangu era ne ngamba naye no gaye ekintu kino akikoze bulungi kikoze eki kinsanyusizza so ne mujjako ebirungi bye namulabako ebibi ne mbimulekera naye ate ebibi nayagala ate okubigenda nga abitusamuliza okitegedde naye nze ne mugamba nti kino nkikola naye kikendeezeeko okitegeera n'agaana omukwano muffe ne guvaawo nga kati leero tuli wano tetulina kye tulina ne tulina emirembe peace of mind tulina emirembe mulya tulina emirembe tuli basanyufu otuzitu tubadde tuli mu kwenywera na uniform tuli mweno tetukyusa ne tuli basanyufu okusula mu kalina nga tolina mirembe waakiri osula mu nsiisira efaananga ey'olumbe naye nga wowe bakanoloota bannamawulire abasinga ebintu ebimu ku bye batamanyi ekintu ekyasinze okuba ekikulu era ekyasinze okuluma omukulu Saabazonto twaka olwaleero kubanze gwe neetikka ng'omuntu kiri ekintu kimu twamusomye obwongo nti yayagala otulwanyisiza ddala atujje mu kamera olaba kamera zino kasitova mu kamera wantu wonna oba ogenze okakasa nti omuntu bwakujja mu kamera okirabye nti genda ku YouTube ne ku Facebook ya Bizonto olabe bwe yatandika okujja ekifaananyi bwe twalinga abana oba abatano n'omuwala ngazze nga tuli wamu ne batandika otekabe bameka basatu naye ng'omusango nno ogumanyi gwe nazanze okubanga mboolebwa kuwolereza oyo sabo waza musango kyogo kukaddiwa zino envizi olaba ezo okadde ogwali musango era nga kyekigandi akasajja oyo mukadde
Nemba gamba mbabuulire bwe mutandikanga ekintu n'omuntu kubanze natula mu meeting nabeegoba oyo nemba gamba okugoba omuntu kirungi sigaana naye mumugobye mutyateekewo embeera ennambulukufu ng'abantu abakulu nti musajja munnaffe tugenda kukuwummuza okoze eki okaddiye tokyalina peesi naye tukwatirewo obukadde 7 ogenda ofuna ekyokola kikyokola kuba tulina ssente ku YouTube okwo mpitirivu nze mwakola kuba tusevinze ssente 20% okumala emyaka 2 buli mwezi ssente ziba nnyingi ozikubisa muzinza banga mmeka andi olumu omwezi nga tutereka milioni 2 oluusi tutereka mu kitundu kisinza bwe kizze naye kibale nti ennene zaali baddenga 2.8 omwezi gumu milioni 2 mutera kubanga kakadde kamu n'ekitundu okumala emyaka 2 ze milioni za mengana kwasa tumu andi kyekye tugamba ni ssente gye ziri bawezeza capital atandika company bwe bamaze okuweza capital zonna mwazifuna zonna gye ziri tetunaze twaliddeko gye ziri naye ekyo si kikulu obulamu bwo weebuli olunaku lwaki ssente ezo mwazisavinganga andi nga tulina kugenda mu maaso gamba nti buli mwaka nga guggwako tujja kubanga tukola ki tukola enteekateeka ne tuzigabana ku nkomerero y'omwaka tugendako n'emweya tuwummuleko tugenda mweya kuwummula Christmas season era nga tutolako ezo ssente zaffe gurupu eyo mu kusooka sebo mukama wange n'ezimu ku misango ezinvunaana kuba developmento nnyo lwaki nze olunaku lumu nze oyo Giant Zonto omulaba nze mbeerawo bwenti nze mmanyi bwendi noona mmanyi bwendi nemugamba gobeera nnyo mu mikolo biki naye ebbanga ddene okubanga omanyize nisaba zonte emyaka egisukka mu 7 naye nga tomanyi naye bakwata mu motoka siteeri alingi kati ng'ajjako eyo mu kyalo oluusi ewaka ne muwaamu n'akola ki n'anyoolamu kwe kumugamba naye musajja oyo gw'oli naye lwaki takwagaliza akuweemu kokola eki kwe kuleeta meeting n'entuuza bammemba bonna ebyo byagamba musimanya ntuuza olwo n'entuuza oli nabatuuza mu meeting ne mbagamba tukwate ssente ezo eziriyo tusooke n'oyo Giant Zonto mukwano gwange nga bw'osanga omuntu ne mbagamba oyo Giant Zonto tusooke tumusondere emmotoka ffenna nga guruupu kwata yakakadde n'oli akakadde naye alisondera omuki omulala we nayogera ekyo Ssaaba Zonto tayagala muntu alina pulaani kyamulumira ddala obulamu bwe bwonna sooka eri mabega nga bangobesa envi olyoka onjiyiza oluyimba awo kyekikulu envizo zaleeta ki mukadde agobwe takyafiitinga muffe kwe kuba bwe solution entuufu nti tumugobe mu busajja bukulu naye bwe kiba kiganye ekyokubiri nze mbadde ndowooza omuntu ng'oyo akuze eno Bizonto company nene tusobola okukola ebintu ebyenjawulo kati okwogerera emikolo ng'omuntu ayagadde okubogerera omukolo asobola okusitula package yonna tusobola okukwata ku ssente zaffe ne tugula ebyuma n'omukubi wabyuma talina kyuma kyatamanyi yatendesa abo aba New Eagles nze namunoonyerezaako musajja akuba ebyuma mbaddeko naye nga ndaba abikuba kwe kubagamba naye tusobola okukola ekintu kino ne kiba kya ttabu mu Uganda wano tuleete ssente kwezo ssente zaffe ziri ku akawunti tumugulire ye ebyuma tuwandikeyo ne ku nnyimba eziri ku mulembe tukole bandi y'aba Bizonto ababeera mu drama nga bali mu drama abali mu music nga bali mu music abali ku mikolo nga bali mu okitegeera tusule ekintu kyaffe kubanga oyo Giant Zonto ayina buladde oyogera ku mikolo buladde ceremonial services yampa n'obuvunanyizibwa nze mbadde musomesa nga nze somesa abaana abogerera emikolo era bambi nga nsasula ssente nga ngamba buli mwana gwojo somesa 10,000 musomesa okuva ku ssaawa 4 paka 7 bwe bajja abaana 10 olunaku mbange ne miliyoni yaki ya ssente kwegamba ng'olaba ebintu bijja kola ki kati nembagamba katwandikayo oluyimba kambandikayo oluyimba wano tugire netugenda tukola oluyimba lwa Mayiro ne ndumuleetera lwaki Mayiro yatabudde ekintu ate nga ffenna mission mu Uganda Mayiro badde kutta kati anti toyinza kumanya kiri mu mutima gwa muntu Katonda yatuwa ebintu bingi waliwo bingi nnyo ebirabika naye munda mu bwongo obwo ne mu mutima gwo abantu bangi wano kumumwa boogera kirala naye nga bategeeza oba nga ekituufu kirala naye nga ejjo tayinza kumubejjulamu bw'oti kumanya omutima gugamba ki kubanga abasajja oluyimba babalwatira nga terunaba kuggwa twalikodinga wayaledi n'alubaletera nga luwedde naye ne lufuuka ekizibu naye obubaka bwatuuka nga wojjeewo oyo nti omukulu teyasanyuse Ssaaba Zonto kyamwisa bubi point eri nti amazima googera nzira mbadde nga kimugamba lunye nti yagaliza abantu naawe ofune leka kwekweka nti oyagaliza naye nga tokola ki toyagaliza nze namugamba nzijukira nina ettoffaali ly'okubaawo kwange kuninako ettoffaali lya Ssaaba Zonto naye okubaawo waali aliko ettoffaali lyange kkiriza obaganda buli omu ekyoto ku BBS lwaki tekiriyo lwa nsonga nti ekyoto si yeri akiriidinga ng'ono yakiriidinga ekyoto kya BBS opete wamuwulirako ku Bizonto nga twakatandika wamuwuliranga lwaki taliyo
nti si amuleadinga si yeye bwe kintu yayagala abeere yeye situka nalaba nga asobola ekikontrolinga obwomu n'agamba kati kankyefuge so nga ate tamanyi nti kampani evebe yagala abakozi kati tubadde tukola bagende ku Facebook live awo simanya balanga abakozi baje naffe bennyini tukaaba tubakaaba lwa bunafusi nankwe wembanga mwasituka mwenna naggulawo media communications as a new yagenda ye ku kikola ekyo lwaki abasaba okwewandiisa anti lukujjukujju yali yatukoowanga ayagala twejjako olwo kuba yagoba ono ne mulemera kati alaba ndowooza tufuuse ekisiraani kwe kugenda nakola stunt ya Dr. Tyakomewo kwegamba ebintu it was a stunt, it was a speculative stunt. So kolinde mukaka nebyo ebintu ono yabigula n'abiwoolya abirete mu mmotoka babigabane eyo kwenyini kwe bakwata ne bagula ebyo ebintu mukyere sukali ne babiwooli mbajje yeetonde omupango gwennyini genda ku Facebook live jalaba nga n'omulezi wa kamera basatu kati tandika ekintu kyonna ekikola ki mwesaba zino temumanyi muwandiisi kati awandiika ekinakuwubya n'obeera bw'oti akulaba mukala kitanti osobola okugwa mu bibadibwe okitegeera kati aba alina okubateeka okole ki ove mu gaapu y'okutegeera sitanti bwe bagireeta lwennyini nemba wa message nembagamba sitanti tugirabye naye teyina mulamwa kati nkubuuza ekimu mu sitanti Giant akola mu morning show ne Bizonto akola mu morning show omuwala takola ku radio kumakya okwo nga abantu bakyali ku radio weba assistant omuwala yanona ki nga tutandika okukola ssaawa 5 ku 2 yanona kyezo okumakya basatu mwagirikodinga kumakya kirip ono yajja kumakya wa stand naye n'omuwala yamusangawo bwe bati yali stand muwala yali anoonyawo kyatakola ku radio ekintu nti kakati baba basigadde bameka basatu kakati nze bwe ngenda noono Dr. Tirajja n'afitingawo nga balaze nti afukamidde kati ate bwe yajja abantu ne bakomentinga ne bagamba bwe mumuziza ffe ne tugira bwe muti ate awo ne kimulyamu ne n'agamba nja mubakaka era emabegakawo abadde alanga abakozi era waliwo n'omulenzi nze nkakasa mujja mulaba mbange tali lyawala ng'akola abadde apanga n'erinnya lyange lyennyini alisaaba enfuufu so nga maama nange obwongo obundawo ekiddako ngenda mu maaso yabadde ayagala tugwira atujje mu kamera aludde nga basanja budrama nga tetuliimu kutujja mu kamera ezo bodaboda ozirabe ebbanga lyonna mbadde nga nze nziteeka nawo nze ntegeka uniform n'ensitula ng'omuntu omukozi okitegeera n'ebyo byonna byataddewo simanyi egondi simanyi tuba wa miliyoni emukitundu newunyiza n'okutuuka ku level bageze ne ku katabu mwe batasolira ne bawandikawo mbu bampadde asimanyi akakadde kamu kitundu yagenze agamba abantu badde atuwa miliyoni mu n'ekitundu naye kyenkukakasa nti tubadde nga tufuna ssente nga percentage ate ndowooza omukozi tafuna percentage simanyi kati ffe twali tufuna percentage ne tusayininga mu kitabo yadde agamba abantu mbwakati walaba abo badde mbewa ssente emu kitundu n'agenda gye tuba tusayininga ssente ekyomukisa obubi ku yoono yadde agenda agamba mu bannamawulire mu badde mbewa mu kitundu bagenze ne bakola fojali mumukebera akantu ke basindise ku WhatsApp bawandise ne bawandika nga muwendo gwa ssente guliyo ogwe mu kitundu ne baziteeka wansi mu mukono ogutali kwono genda okebere sayini gye mwasindise nga zira zonna sayini zifaanagana ng'akawansi akaliko mu kitundu kek'ekicupuli embwa kati buli kimu kye bakoze nga tekiraga butegeevu bwabwe muzeeyi kuba oli tata baffe kati kankubuza ekibuuzo kino nga gwe omuzadde bano bona batabani bako kyakulabirako kiba like what is your analysis about it like noga nkubiriza abantu bonna abawulira zino nnimi ze twogera n'abazitegeera ebintu biri bibiri ekisooka banyabo ne bassebo muyiga amazima oba munywererenga ku mazima nywereranga ku kigambo kyo naye okujja leero ng'oyogera kira n'enkyano yogera ekyokubiri banyabo ne bassebo munyweze endagaano mukuume endagaano yawudde abantu bangi nnyo wano abantu bonna naye omuntu ava eri najja neyewaŋŋamya ku ttaka lyo n'akulopa mu kooti okimanyi nti mu Uganda mulimu omuntu ng'ettaka libadde liryo nze nono nitulopa mu kooti kooti nega amugende mutule muteese naye nga nze naloopa ono kooti nega amugende mutule muteese ne tujja ntuteesa n'ettaka nituligabana naye nga si lyaffe nga liryo naye ffe twerumaaluma ebbali naye nga nannyini omutuufu ali eno bakola Ssaabasajja
abantu beeruma ku ttaka lye naye nga landi odi ali eno koti nega mugaye mutube muteese abantu muyiga amazima. Ekyokubiri mukendeeza emirulu ne bw'onookola otyo ojja kuzimba akeedi naye osula ku fuuti oyina ettaka yiika 4 naye bagenda kukuziika mu fuuti naye lwaki ogezaako nnyo nga bw'osobola okulaba nti ogezaako omuntu omu ayavuwale ng'ojja ne mu maaso ge n'omugamba naye gwe oli gagawala ggwe yes naye ng'ekyewuunyisa nti ambuuza gwe oli gagawala ddiga yansasula luli ampadde 3 luli ampadde 2 luli ampadde 5 ate akubuuza oli gagawala dde kitegeeza basobola n'okugwa mu bulago naye byonna biri oke nze mbadde nsaba ebigambo biwedde bye mbadde nga mwagala otujjamu biwedde omulimu gwa Katonda ekyatondesa ku nsi buli muntu atondebwa ng'ayina omulimu gwe gw'alina okukola ku nsi omulimu gwaffe gwa kusanyusa obudde obw'okunnyonnyola bino era nsuubira tukoma ku ggwe kati obudde obuddako bwakukola kwolesa osobola ki ye talenti kiki kye baali bakutuuliddeko nga tetugende esho ya BBS kyone yali agiriidinga mwagirabako naye neevaawo gwempologomu oba ogikutte mu kabina kale kakati as we are trying to wind up abantu soko babulire new Bizonto set up sheddako kuba muri babiri we expect a team of ekisooka tulina challenge emu gye twasanze tetwagobeddwa mu bubi nga tetulina kye tulina ne tudduka ne uniform sente eri twavuddeyo na bulamu na uniform zino mu shooting sachi tutetenkanya tutufuna abo mwele tujja tumuwaye ebbiri na tukwata kwolwo kuba tetunafuna kamera okitegeera tukyali mu kwetetenkanya ngene bwe twatandika Bizonto twabitandika na simu okitegeera nitugenda nga twebula paka nitugenda nga tweyubula kati ffe tusanze challenge nti tetulina kye tulina naye tulina obulamu batukwata naweya ate ne baba basanyufu nnyo nti kasaba genze baavu kati olwo bakoze eki naye ne batajjukira nti naffe twatandika twatandika naffe tuli bubi ne tukozesa emitwe okola ki okufuna Katonda oli eyaliwo tannafa eyayamba Bizonto ebingi okutandika ye Katonda y'omu aliwo kuffe wano olwaleero era atutunuulira nga tugenda okusimbula olugendo lwaffe yatutaddeko dda omukisa gwe kakati nakugambye gye twali tusomesa abantu genda ku new Bizonto YouTube jalaba twali tusomesa ebika by'emikisa twabagambye biri ebika 4 omukisa ogusooka mama wakuzaala nagwo omukisa ogwokubiri be bantu bosanga ku nsi sikumanyi naye kakati si gwo ogenda okumpa uniform naye n'abagenda nawe oyinza obba bantu buntu nga wabasanze omukisa ogwokubiri be bantu bokola ki bosanga mu bulamu bw'ensi omukisa ogwokusatu bw'oba mukazi omusajja akuwasa bwoba mukazi omusajja gwofumbirwa n'omukisa ogusembayo Katonda yakola ki ogwa maama tugulina ogwa abantu alhamdulillah mukama abadde agutuwadde nga tukola ki tetuvumanga ku muntu tetumuvoolanga abantu tubaagala ate nabo buli abakola ki batwagala tuli bavumu tuli bamalirivu okusoomozebwa tusanze kweko kwabikozesebwa n'ekirala nti omanyi bizinesi ze bakolanga mu myaka gy'ekinaana si gye bakola kati mu 2021 Bizonto bino ng'ebyaga twambadde bwe tuti gawuni si bye twandibaddemu era si bye twagala okubaamu kuba kati kintu kipya tuba tulina okukikyusa n'okugamba nti new Bizonto nakyo twakikoze kubanga tebatuwadde kadde kweteekateeka twandibadde tutandika n'ekintu nga kirala nnyo nga tekyekuusa oba ku Bizonto na kwambala bino byambalo nga bibakola ki n'olwokubanga abantu bajja tubuuza twabali tulina okukiwa omuliro okukola ki ogusooka kuba bambi abantu bakomentinze nti please mukyuse ebyambalo ne style gye mukolamu ebintu ekole ki ayo idea empya idea weziri naye kati katusooke tuŋŋaanyeyo ka capital tweweeyo ebbanga nga ne channel oba oli awo bwegenda ng'ekola ki ng'ekola ebintu byambalo byammwe tujja bibatwalira tubibaddize amwe takulimba Bino, this is my intuyo. Tugende wali okendwa Bizonto. Twagala government tugitekere wali mu museum yayo. Ebyokulambula ebiteeteeyi bino tubiweeyo nga offer ku lwensi yaffe. Twazaalibwa wano tugenda okufiira wano tuziikibwe wano. Era tukugamba nno Katonda yabadde mwene ensonga. Katonda yabadde mwene ensonga. Haleluya. New Bizonto yefe mama baliko twakubye iti bana ubere bulungi tutambule ne Biva Organic Access Building Rubaga Road gende doctor kujanjabe award winning doctor People's Choice Award mubere bulungi teyanziza nnyo amina.